Mukusoka bali bawadde Sam Timbe naye abakungu ba URA abamu ne batakisanyukira okukakkana nga beetemyemu ku mutendesi Sam Timbe okutwala omulimu. Ekyaddiridde ne bassaawo akakunta k'okukola ebigezo. Abaakoze ebigezo ye Sam Timbe yennyini, Patrick Kabuye ne Paul Nkata era okukakkana nga Nkata abadde atendeka esivira abamezze mu bigezo. Era leero Nkata lw'atadde omukono ku ndagaano y'emyaka ebiri ng'agenda kuba amyukibwa Ibrahim Kiria. Sam Mubiru ni Sadiq Wasa. Kino kirese SC Villa wabi olw'ensonga wabadde tewannayita wadde wiiki nga KCCA FC ebatuteko omutebi waabwe Haman Waswa. Singa,